bwe kito natera nzikiriza nkwongere mawulire gafa gabira gakagwanja kutegeza ettuntu eryonnaku olwaleero ntino atseera omukulu Bobi Wine president wano Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo nagwa mulukwe lwa FDC olwa omukulu Dr. Kizza Besigye olw'okutegeka enkolagana wakati w'abavubuka okulabika nti balina ensonga ze bateseganyako omukulu ono ensonga zino azitegese wakati we ng'agenda kulabika nti ayogerako nabo abaana oba abavubuka aba FDC sako n'abavubuka aba NRM basobola okulabika nti balina engeri ze boogerako ye nga chairperson ow'ekibiina kye nakutuusaako wa People's Front for Transition n'ategeeza nti nate agenda kulabika nti nate alina engeri gy'ateesaamu oba engeri gye balwana okulabika nti gavumenti eno bagijjako naye abantu abasinga bagenze maaso ne bategeeza nti Dr. Kizza Besigye yeekyusiza mu kitengambazi naye ye bamumanyi nti ye muwagizi wa NRM kungwa oli omukukutivu yennyini bino byonna byaleeta biba byakubuzabuza abantu abasinga bavuddeyo naddala abawagizi ba NUPU ssaako n'abantu abamu bavuddeyo ne bategeeza nti omukulu no Dr. Kizza Besigye abeera yeerimbika bwerimbisi naye muwagizi wa NRM kungwa n'olw'ensonga eyo omukulu Bobi Wine agudde mu lukwe era n'ategeeza nti no ensonga y'okulabika nti agenda teekawo enkolagana eno ey'okulabika nti natera bakwatagana yaakulabika nti natera agenda maaso n'okutunda ekibiina ky'NRM eri aba FDC ssaako n'abo aba NRM okulabika nti natera balina kye bakola ekirala n'olw'ensonga eno omukulu ono Bobi Wine avuddeyo n'agwa mu lukwe luneeno mu bwangu ddala n'ategeeza nti nedda nabatuusaako ne mbategeeza ne mbagamba atseera ne Fred Lumbuye akakasa n'atugamba nti Dr. Kizza Besigye ali mu kubuzaabuza naye nedda nedda semuwagizi tali mu struggle n'omulundi n'ogumu tali mu struggle yakulabika nti natera bagenda maaso n'okulabika nti bagaana ebikolwa ebyobutujju oba n'ebintu binebigenda mu ggwanga lyetu Uganda yetabirimu oba n'okulabika nti bakendeeza ku ngeri abantu gye batulugunyizibwamu n'ebintu birala bingi nnyo ebyogaana abantu okulabika nti natera baba wa beeru bingi nnyo mu bimanyi bulungi ebigenda mu ggwanga lyetu Uganda n'olw'ensonga eyo NUPU yo yali yavaayo n'egamba katubeere mu struggle okulabika nti bino byonna tufuna engeri gye tufugazaamu gavumenti eno birabike nti natera byo bika wansi w'ebigere byaffe naye ate njagala okutegeeza nti Dr. Kizza Besigye naye ne yeerimbika n'agamba bannange nange ndese ekibiina ekya People's Front for Transition naye njagala okutegeeza gwe ampuliriza ntino Dr. Kizza Besigye bamuguddemu nti ye byakola byakulabika nti byakubuzabuza naye n'olukuŋŋaana lwonna lwonna lwateesetese wakati wa FDC n'abaana ba NRM lwakulabika nti natera agenda mu maaso okulabika nti ali mu interest oba ebigendererwa byakulabika nti natera awagira nnyonyo NRM okulabika nti natera agiteeka ku ntikko kubanga ye muntu wa munda ddala abeera awo muyite silent bana naye ng'abalaba ekigenda mu maaso ate ng'aba omuwagizi waki wa NRM kyovulaba nti abantu abasinga bazze bagamba nedda Dr. Kizza Besigye olimba oli muwagizi wa NRM tubangako naffe mu struggle emu eyanu pulo nsonga njja kuba nkwongera mawulire amalala mangi gwetatanye kulabika nti natera osuba nkutumiddeko gwe yekumide Dubai kata Saudi Arabia Bahrain Oman yonna gyewe 18 na Uganda yekumide mu ggwanga lyattu Uganda nkubuzeeko gye baleko gyotusake ngalo kamalosoka onywa n'okumazzika nkomewo.